Katikiro Charles Peter Mayiga atuse ku University Makere ku saa 8:20 nga aniziddwa abayizi bakira bagenda bere enguudo n'okuyimba ennyimba ezimuwana era ng'agenze butereevu mu kifo wasimbye omuti ogw'ekijjukizo. Atukidde ku kizimbe kya main building nga aniziddwa omumyuka wa Senkulu University na Professor Dumba Sentamu nombako ekitundu ekyo mu Palamenti Seuli wa Mutumba Mudu awulira agenze butereevu mu kisenge omutesezebwa kiyite conference room 40-40 ne bamwanjulira abamu ku bakozi ba university. Katikiro era asisinkanye abakungu okuva mu yunivasite eno n'abakulembeze mu kitundu ekyeka w'empe mu bimu ku bisenge bya library nga wanaagabidde abantu amabaluwa agabye basobole okutegeka olunaku luno. Ngenda kubanoonyayo mwenna gye muli nammwe basaabayigisa abakendufu mwenna mujje tukwatize wamu emirimu gya Kabaka tuzimbe Buganda edde ku ntikko. Buganda bwenda ku ntikko Uganda ebeekula. Bamuwadde ebirabo omubadde zisidde zirako Obwakabaka bwa Buganda gye buvudde okutuuka olwaleero. Omumyuka wa Chancellor wa University eno Professor Dumba Sentamu asabye Katikiro n'Obuganda bubayambeko mu kukubiriza abantu okwongera amaanyi mu kusoma n'okuwandiika. To continue encouraging Ugandans to not only to read but also to write. Yebazizza Obwakabaka okuwaayo ettaka okutudde university n'ebyafaayo. To continue its legacy of ensuring the knowledge of society which was initiated by Sekabaka Edward Mutesa I. In 1875. Oluvudde wano Katikiro agenze mu lujja lwa library okwetala ku mukolo ogw'okukunganya ettoffali era nga lya bukadde 5-5 lirikunganyiziddwa bwatu n'abeebaza olw'okuwaayo. Nolwekyo oliba wasiringi bitaano naye wawadde ettoffali. Nolwekyo ekinene oba ekitono kiri eki? Mutima gwo. Katikiro abasuubizza nga bagenda okwogera ne Ssaabasajja asima abalambuleko. Katikiro era abawadde ebitabo bibiri okuli ekya King on the Throne ne Buganda ku ntikko ng'atuukiriza akalombolombo aka buli muwandiisi okuwaayo ekitabo kye kyabeera awandiise. Weyambise bulungi. Ngovude makerere onekwe ko bensonyi yemikisa jo waje yambisa bulungi baraba ekumba era nze nino kibabuulira omukisa gwa mulina mugwe yambise bulungi omanyi bwe mba myaka egy'ekivubuka mba n'amaanyi mangi amaanyi ago gayinza okubajja ku mulamwa. Joeli ya Cheyune ne Joseph Setimba bibakusakidde gulire lino ku Bukedde TV1.